Tujja basaba nti ekintu kyaffe tukigusa bulungi nnyo. DPC agenda district division police commander agenda bannyonnyola mu butongole, naye nze bantegeezezza nga ssentebe w'ekyalo kaweefube wa police agenda mu maaso mwe okola statement. Kaakati gye tusobola okugenda netuwa kubanga erimu bajja tetusobola. Kaakati abakulu mu polisi bagenda kwogera babawulire kati ogwo mukono bwe gunaggwa ate omufu ale. Mbalamusiza abasawo ne banyabo. Erinnya nze Kanogai Mpadwa, nga ndi deputy commandant owa military police. Nziza wano kwogerako nammwe na kutuusa kwetonda gye muli kasi waffe kye yakoze, era we condemn it, tetukikkiriza, era si nkola yaffe nga military police. Ye yakikoze ku lulwe nga ye, kubanga tetukiwagira era kikolwa kibi nnyo, era tukivumirira ne ssekuvumirira yenna. Kaakati ekindeese wano omusirikale twamukutte, ne tusooka tukola okunoonyereza kwaffe okusooka, era ekituleese wano kukwasa musirikale ono ba buyinza abalala aba poliisi bagende mu maaso n'okunoonyereza bamutwale mu kkooti. Bamutwala mu kkooti abalamuzi be banaategeera ekyokukola. Put him in the middle.